mwaka guno oguwedde mubadde balungi mwembi teva muwangu dena wadi mwamukoze ekyokubeera bwe mutyo lwaki mbadde banjawulo katonda betuli bakkiriza munnange spice musanga asaba nange zolimu akati nsabira mulio nange kusabiremu ategeera katonda ebizigadde batonda n'abawagizi ategeera kuba si abawagizi abo webeekyanga bino toyinza bulifana ne katonda atubeere ddoma nebasapotinga muziki waffe manyi weesabira ne katonda yamba beyamba obanga osaba ate nga bwokola nekyotegeddwa okukola ngojeko katonda ate katonda yakulembera buli kimu abawagizi ne baddako then fe ne tuyimba music mukikoze mutya akasente kabadde kabula mwembadde mu studio mugikola mutya kiki mukafuna mutya twakola n'emikwano tuukirya kyali wano mugamba wayi siina muku ataka vidiyo ate tulina naffe nange netukali mugane manyi leero gravity mpamu era leero mbadde mugamba siinaamu sanga agenda kumpa ku ssente leero kubintu byakuyambagana oba n'emikwano abakutegeera nti nno mugamba tolina nti okitegeeza nawe nebakutegeera nti tolina ne bakubeererawo its all possible so kati aha 2021 kyekiddako music kubagwe mulimu gwaffe tetulina kira kituyinza kukola fe tuli bayimbi kubayimbira nyimba nyimba ku nyimba tyoni ku tyoni tusegeera aye a good thing kuka tugenza oyingira 2021 ngaolede spice ayina yola ate nange nina kati newensi mbuki ndowooza kati nelwaki oyimba obyo birya ebityo bwe bibeera ani kati ali eri atulaba saawa zino aba alina okuyimba nange sing with me sing I sing yamani Okay.